Bwe kityo natera ndeyongeddeyo ku nsonga ya mwana mulenzi oba omusajja mukulu amanyikiddwa nga Muhozi Kaine Rugaba ennaku zino aina project emanyikiddwa nga MK project era nga eno gye bayita MK movement. Muhozi Kaine Rugaba ekituufu yasisinkaganyeko ko ne kitaawe era nga mu bubaka bwe yagenze maaso n'aba nga asiimira ddala kitaawe. Wabula engeri gy'amusiimyemu si engeri y'okuba nti asiima taata wabula yamusiimye ng'omukulembeze w'eggwanga lino Uganda. Muhozi yagenze maaso n'aba nga ateera postinga ku mukutu gwe n'agamba nti I thank President Kaguta Museveni for meeting members of the Central Committee of the MK movement yesterday. Nagamba nti we discussed for most of the afternoon about patriotism, pan-Africanism, socio-economic transformation, strategy, security and democracy. Ensonga eno omukulu ono MK oba gwe tumanyinga mwana mulenzi Muhozi Kaine Rugaba essaawa zino ya first son wa Mr. President Yoweri Kaguta Museveni. Bagize maso ne bakola tabameruko ono olw'ekigendererwa ki. Babaddeko n'omukulu abamugwe mumanyi balamu nga mulaba mu nsonga za media era nga bingi nnyo nnyini ddala bye bagenda maso n'okubanga ate baplaninga ku nsonga y'omwaka 2026. Project yenu yateebwawo okwongera na teero okukasaba na Uganda n'okubaggumiza nti ekituufu kiri nti 2026 oba n'emyaka egijja maaso ensonga egenda kubanga ateera enywera mu Yoweri Kaguta Museveni ate ng'agikwasiza ddala omutabani we amanyikiddwa nga Muhozi Kaine Rugaba. Atujugeko emabega mwana muwala oba mukyala mukulu amanyikiddwa nga minister Nabanja yagenda maso n'akakasa ensi n'agamba nti plani zaabwe si za kubanga zigenda kola myaka 10 myaka 2 wabula planninga myaka 10 maaso. Kitegeeza nti bune yona abavuddewo obanga bavudde mulamu bw'ensi eno balina okuleka strategy, balina okuleka foundation, okosako n'okuleka kye twandiise movement projects zaabwe nga zitambula eza NRM. Ne bwe kityo tetujja genda nnyo mu nsonga za byabufuzi wabula ateera katuindi tulabe kinaava mu MK. Jukira nti tutewa mu sente banaffe aba biva organic nga bano bajjanjaba endwadde zonna mu ngeri eya habo ate ng'ebintu ebibeera nakyo tebirina side effect yonna. Bakubire ku ssimu 075 26 02 47. 075 26 02 47 basangiwa ku Access Building ku Lubaga batuukawo oba nga bakubirako ofuna obujjanjabi. Nateera wamu ne banaffe aba JE Events nga bano bakwata emikolo, video coverage, music video, cinematography, live streaming, bintu bingi ebyekuusa ku video wamu n'okuba ebifaananyi ate ebiri ku mutindo gw'ensi yonna. Bakubire ku ssimu ya MTN 077 58 50 658 MTN 077 58 50 658 wamune Airtel 070 81 08 054 Airtel 070 81 08 054. Wabula ate ye mwana mulenzi amanyikiddwa nga BEBECOOL bidandisa ali okuviira ddala mu Gagamel yakiguddeko bwe yagenze maaso nateera n'abanga asisinkana challenge bibuuza abantu bye bamubuuziza oluvannyuma lw'okubanga ya maze okugulawo kitwandiise ng'edduuka eri kuba oba eriprintinga engoye okussaako n'ebintu ebirala. BEBECOOL yabadde aggulawo ekitundu kino ennaku nnya eziyise emabega ng'era ng'ekitundu bakita Kleber Sonwear UG T-shirt printing. Kino nga kiri wali ku Nasa Road era nga mwana mulenzi BEBECOOL yagenze maaso n'abanga aggulawo edduuka lino erimu ku ly'abannaffe aba DTF era nga bano nabo bakugu mu printinga ebintu bino. Wabula BEBECOOL yagenze maso na postinga ku mukutu gwe nga kubiriza bannayuganda okusako n'abawagizi be abagagamel okugenda maso n'okwettanira okugula ebintu bino oba okugula printing zino n'okosako n'okutwala ba printing ebintu byabwe ku duuka lino. BEBECOOL bwe yapostinze ebintu bino oluvannyuma lw'okubanga ebintu ebisinga byabadde birimu nsonga za
silent majority oba nsonga za gagamel okosako ne ebimu ebyabadde mu nsonga za okosako ne ebimu ebyabadde mu nsonga za NRM oba government eriko obulanga ate nebisinga byabadde mu eggwanga a Uganda abantu bageze maso ne bamubuza ebibuzo ebya mulisenga kitufu taina ngeri jya byanukulamu oluvanyuma arinsonga zino yagambye nti hope if I want to print a t-shirt for Bobby Wine tebagenda kunseera tata alufa yachogedde nga saga neranga amukubye challenge nti singa abayagadde okuprintinga ekintu kyonna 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 nga kiriko Bobby Wine tebamugobo bate bamuseere yensonga wetyo bweyabadde amulala yagambye nti era ebyo byosobola bana Uganda ebiseera ebisinga bo babeera yonga tebabanko na side gye bagwa obolyawo butasimula gamet good luck hope you are not printing MK project C and Museveni ono yagamba nti I would like to order one printed for FDC bamugambye nti katusubire tebiri mu byabufuzi nti printing ya benade mboka oli wabayagadde ogenda ofuna eya FDC oba nga yagala ogenda ofuna eya Bobby Wine tajja kugobebwa oba kunyigirizibwa abwekitu BEBECOOL yalemereddwa okubanga yanukula ebibuuzo bino okusako n'okugenda maaso n'abyewalama wabula ate abantu abasinga bagenze maaso ne appreciating ekintu kino era ne babanga bajja kuyimirira wamu naye okwongera ateera ate ye mwana muwala manyikiddwa nga Patricia owa Sitya Losi sawa zino ali mu kunyumirwa bulamu oluvannyuma lw'okubanga ateera waliwo eyamuyozaayozezza okuva mu bulwadde bwe yalimu emabegako olwamutwane ku kitanda bannaye kate era mukama yazza bibi okubanga ateera atereera Patricia sawa zino ali bweru w'eggwanga era ebifaananyi ebyo nga w'obiraba agenda maaso n'okwenjoyinga life n'okunyumirwa obulamu era nga mbu waliwo omugagga eyagenze maaso nabanga ateera amuteekamu ka trip ako oba okwongera nateera okumukulisa ekitanda kyaliko ekyobulwadde. Congratulations era genda maaso n'okubanga onyumirwa aside eyo obenga ateera okikwasaganya magezi.